buli kintu kyonna ekiguddewo ne pulaani zammwe zonna kugenda nga zigambanga mama wo buli kaseera twogere ku baami b'engambo tagambye maama we yekka balamu bo bonna bagambye mikwano gye gyonna agigambye gyakolera abagambye owa booda wa mugambye kugamba n'oba n'omwami wo nga wa lugambo musufu ate n'ebyomukisenge babyogera nne ng'osanga omusajja nga bakulaba bakusunga.